Musenyi basanga okusomozebwa omuli obubbi obwamala yasako n'ebintu ebirala nga bino biva ku mbeera y'obutapa na mirimu mu bitundu byabwe. Mu mbeera eno bano babadde basanga okusomozebwa okw'enjawulo olw'abakyala kimpadde bakozesa obubi ssemateeka ne badda mu kutulugunya abantu bano olw'okubulwa abalwanirira. Twagala kwogera ku piisi era kwengenda okwetoloolera nze nga musomesa. Bino bye biwaliriza Bamengo Youth Development Link nga baliwo mu Social Justice and Inclusion Foundation okutandika okusomesa abantu ku ngeri gye basobola okwerwanako mu by'amateeka ssaako n'okusomesebwa kw'ebyo biyinza okubatwala mu maaso. Tutagetinze abantu bangi, tuleese bannabyabufuzi, tuleese ba LOCs, tuleese ba youth leaders, women leaders, tuleese ba chiefs bano abakuba abantu ku nguudo, ne tuleeta ba commercial sex workers, ne tuleeta abantu ab'enjawulo tugezeko okwogera ku mirembe n'engejesa okuterezaamu enkwatagana y'abantu abo ne poliisi nayo nga kweri balina stories ze bakuwa obwo tulina mu community nga eyabamalaaya kumpi wano nga stories ze bakuwa engeri gye yajja mu bwamalaaya bamukaka eddoboozi n'ava ku ssomero n'alwala n'asalawo okuwaayo obulamu bwe mu nsi eno. Kati ba success stories ezo stories zetuba zitufuna mu bavubuka abo tugezaako balaga nti sigi ekifo ekirungi tulina okubeerayo. Okusinziira ku amyuka omubaka wa pulezidenti mu masekkati ga Kampala Yasini Ndidde nga y'omu ku baawumya omutwe mu nteekateeka eno agamba abavubuka bangi balina okukyusa endowooza yaabwe okusobola okukulaakulana nabula nga kino tebasobola kukikola okuggyako nga babanguddwa ku nsonga ez'enjawulo. Kisinza okumenya eggwanga lyaffe kwe kuba nti abantu baffe obwongo bulina we bwasibirwa. Obwongo bwawe bwasibirwa mu kintu nti security kitegeeza kulaba uniform oba kulaba police ng'eri mu kitundu oba ennyumba mwe babeera abasirikale nti ye security. Naye security kitegeeza omuntu okuba ne ssente mu nsawo, omuntu okuba ne mmere. Ffe abasinga y'entegeera gye tutegeera ki? Gye tutegeera security. Twagala ebitongole bino naddala nga bizze bituyambira abantu baffe okubaako enkyusa gye bakyusa endowooza yaabwe. Okumanya nti akasente okukafuna omuntu okategekera. Omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi ya Old Kampala Ed Semitego agamba balina okusomozebwa kungi ku by'embeera z'abantu bye bawangala nabo mu bitundu bino olw'abasinga obutamanya bye bateekeddwa kukola era gye biggwera ng'abasinga bakoze ensobi. Badde obutamanya mateeka na loole yaabwe b'obuvunaanyizibwabwe bwabwe balina okuteeka etofaali ku by'okwerinda naye kati esyaluzadde nnyo ku by'okusomesa tulabe nti tufuuka ttiimu emu. Enteekateeka eno yakugendera ddala mu maaso nga babangula abantu bano basobole okutegeera ki ekituufu kye balina okukola n'okwongera okubalambika ku kisemateeka kyayogera ku nsonga ezitali zimu. Ronald Kitanda ne Ponsiano Mukiibi, BBS Terefayina gy'otobadde.